buli lwamande lwamande ssatu okutuuka ssaawa nnya mwebale mwenna bambi abeekuumidde mu pulogulaamu yaffe eno okuba nti mugisharinga n'abantu abalala twebaza mukama olw'abantu mmwe benna abeewadde okula pulogulaamu eno tuli basanyufu nnyo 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 mwebale nnyo mwebalire ddala olunaku olwaleero mujasiramea tulimbi jaketi ne kati empewo emujeri nyingiko naye temuvaayo abali embawuzaku mwena abali eluganda bambi abatulabamu balikuba nti mutulaba bali mu sizoni ez'enjawulo newafu obudde butandisa okubijja empewo ebeerayo so nefyebaiza mukama tinofe atukumye nga tuli balamu mu kiseera kyonna ddala ekya korona korona afuukidde abantu korona naye munaife mukama akyatuliseeko akasumi twebale munaye okuba ti netukyali balamu twebaza omutonzi olwokuba ti olunaku lunaalukoze twebaza omutonzi nti nno atuwadde obulamu nateera atukkiriza okuba nti nno tukola ki tulaba olunaku olulala olujja naye olunaku olwaleero nga bwe mbagambye nti tugenda kwatwongereza bwe twakola ki bwe tuba ku mawiiki ewedde tukyogera ku mukyalo ogw'olubuto omukyalo ogw'olubuto gwalina olubuto asuubira okugufuna osobola okulaba pulogulaamu zaffe zino oba tewaziraba osobola okugenda ku kibanja kyaffe ekya facebook page big god revival n'okeera pulogulaamu zino gyeziri zonna tugedde ku bintu bingi nnyo nnyo tugedde ebintu ebiwerako ebikwataki ebikwata ku bulamu bwaffe so bwe tobeera awo n'ogamba ntogenda kukola ki tufunye mukisa osobola okuddamu n'obiraba nga tumaze wano gwenoogenda naawe n'olaba pulogulaamu eno n'ogiddamu eyo n'olaba oba kyobumisinzi oba kyoba tutegedde naye nsaba musindika ebibuuzo tukyayogera ku mwezi esatu egyokubiri egiddako after the first 3 months gye twandise second trimester mu lulimi olw'ekizungu kati kyekitundu ekyokubiri okuva ku myezi ena etaano mukaaga egyo emyezi gyetulimu gyetwogerako wakati wa wiiki 14 then ne wiiki 27 wewati awo wetuli ku kiseera kino olwaleero so era tukyayongera okwogerako bye tuyitako okulya ki kyetusuubira mu biseera ebyo tugenda kwogerako mu maaso naye nanga bwomanyi pulogulaamu yaffe eno buli tuba tutandika n'okumanya emigaso egirimu ebyo ebintu bye tulya na biki bye tulina okunoonya mu bibala oba mu bintu ebimu bye twakozesa mu bulamu bwaffe olunaku olwaleero tugenda kwogera ku kintu kiri kimu kyetwogerako leero simanyi abasinga mukirabyeko abantu mukiriddeko ekibala ekyo genda kiraba ku sikuriniyo ku mabbali awo gye tuyita beetroot beetroot kiri awo kibala kitera kubeera kimyukirivu bwekisala munda kibanga ekirina rings ero ojja kulaba akafaananyi ako gawe kali awo ku kigundi kyo kirina nomwana watu n'ebikoola abantu amu ebikoola ebyo temubirabangaku mulaba kyetoloovu naye nga n'ebikoola by'ekibala ekyo gyebiri era bibeera birungi nnyo ddala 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 so oba olina ekintu ky'oyagala okumanya ku kibala kino sigenda kuwa byonna naye nda kuwa bimu byensuubira tibiyinza okubeera ebyomugaso gy'oli n'okumanyako kubanga kijja kubeera kirungi bwemanya nti kino ekintu wekirya nfuna mu migaso gino oba giri kati kasooke tutandike n'ekibala kino tugambe nti bakiyita beetroot kikozesebwa abantu bangi nnyo nnyo ebiseera bingi naye nga kibuuba oyagala okumanya kirimu nti ekibala kino kirimu ebintu bingi nnyo kirimu calcium lwakuba portion ya calcium ntonotono si nnene kirimu iron aya nyono omulungi kubakyala ab'embuto oba ku bantu abalina ebizibu n'omusaayi nga bwe tujja okulaba maaso eyo ku migaso gy'ekibala kino ekibala kino kirina engeri gyekiyambamu ku bantu okupreventinga anemia oba engeri y'omusaayi gyoguba gukereramu omubiri kirinamu tiamine kika kya vitamin b kirimu ne bofravin naye vitamin b mulimu ne vitamin b6 mulimu copper ne selenium buno bwo copper selenium ne calcium birimu bitundu tunotono so minerals mwezi naye nga si nyingi nnyo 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 kati era n'ebikoola bino lwakuba temubimanyi naye nga n'ebikoola bino birungi era birina emigaso mingi era abantu ababiina abali mu nsuba ababirima nga tabijje mu katale batera okubuuza ebintu bino ne bakola ki ne bagenda ne babinoonya oba bamala okubinoonya nabo basobola okubikwanirwa bijjamu juice nabo bikola ekintu kirungi abalala babifumba bufumbi naye nga kirina emigaso mingi era tujja kulaba engeri gye tuyinza okukipreparinga mukuba si kizibu nnyo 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 kukati olaba ebyo ebikola ebyo byennyini byo birimu kamagnesium potassium ne folate
ebikoola ng'oggyeko kino ekyawansi ekimyufu ekyo kyolaba ku sikirini yo naye wansi kimyufu kirimu ka manganese magnesium potassium ne folate ebirungo ebyo nabyo birungi nnyo ku magumba ku mwana akolebwa mu lubuto ku bakyala naddala bano nga tebana bakyagenda mu nsonga naba batuuse mu menopause ebintu ebyo biyina engeri gye biyamba kubanga minerals ziba zaateekebwa mu magumba ziba ziva nnyo mu ebyo ebiseera omuntu ng'atuuse ku nkomerero y'okulwala ng'ogenda mu nsonga so ekibibala bino tetubityogerako bwongezi nitwagala okola ki omanye twagala omanye nti kirimu omugaso omugaso ogwo nti bwenda kino nfunamu tutuleme kulya buli nga bwe tukulya nti tutuukirize mukolo ti obundi yakoze ki yalidde naye tulye nga tulya emigaso nga eddagala nabagamba wano nti eddagala erisooka yemmere n'obulamu bwe tuligenda eddagala lyaffe erisooka pale ku Bigo TV nga tuliwamu ne A&M Fat Stores tugezaako okugamba nti no byolya birina omugaso munene ku ngeri y'okukola ki gy'okukeeping out of the hospital w'okukuma ng'oliwaka nga tugenze mu ddwaliro so tugezeko okumanya ebyokulya bino ngeri gye bituyambamu okukola ki okuwona endwadde oba okugema endwadde oba okukendeeza ku ngeri endwadde gye zandikoze ki gye zanditulumyemu ebyo byonna nga mbyogedde katwogereko ku migaso emitonotono kuba emigaso kirina mingi nnyo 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 kuba kikwatagana ne sukaali kiyamba okwejuutira sukaali kiyamba ku musaayi ogukendedde oba omusaayi oba condition gye twandiisaana emiya omukyala omuntu alinga gwamu omusaayi ayiruukiridde ebiki ebyo byonna kiyambako ekibala kino kiyamba okuimprovinga digestion oba okulya emmere kiyamba mukuba ku mmere eno ng'ogiridde niba nga tekutekola ki tekwatira wamu okufuna constipation eyo kwera tujja kukiraba omu maaso kiuga ne constipation kiyambako okukola ki okendeeza ku bulabe bw'okulwala sukaali oba ku ndwadde eya sukaali emu ku bika bya sukaali eyamba okendeezaako ku buvune bwoyinza okozera ku ki ku mubiri gwo kubanga kiyamba okuyamba ku mutima nekikendeeza ku ndwadde ezo ezaki ez'omutima mubali nnyo okuba nti nimukyala wa puroguramu yaffe eno puroguramu obulamu ebeerawo buli lunaku olwa mande 3:00 so tugenda mu maaso n'okwogera ku kibala kino kye bayita beetroot beetroot ereeta eyamba ebintu bingi nnyo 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 eyamba ebintu bingi nnyo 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 mu bulamu bwaffe egezaako okuyamba n'okuntugenga abantu bano abajuka emisinde okunoonyereza kulaga nti nno erina engeri gyebayambako nti nno engeri gyeyambamu ku musaayi guno erina engeri gyebayambamu nti omusaayi guba gudukira ku ngeri nti nno omuntu waba takoowa mangu nnyo nnyo ng'omuntu atakozesa kibala kino so abantu abadduka musobola okwettanira ekibala kino kirungi nnyo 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 nabagamba kibusinga digestion noba nti tusobola kufuna constipation kiyambako okubeera nti kiyambako okuba nti nemmere ekubibwa bulungi mu mubiri gwo kiyambako ku healthy y'obwongo obwongo bufuna bwetaaga okubeera nti bukola ki bulabiri bufuna nutrients ezimala so ekibala kino kyazuulibwa oba okunoonyereza kulaga nti kiri engeri gyekiyambako nti mental health ebeera maintained ate ng'ebeera ekola ki ebeera erimu kigere ekyandibadde ekirungi era bwe twogere okwongera ku kibala kino kiyambako okuyamba ku mugejjo kisobola okuyamba okukozesebwa mu kusala ku ki ku mugejjo kubanga kikonteininga some fibers fibers zino ziyambako okumutino ne magnesium ne potassium ali naddala mbikola byenagambye ebiri ebyagumini ebikiriko kwawe olulaba ekyo ekibala ekiri awo ku sikirini yo kiriko red part eya wansi then neki n'ebibala n'ebikola ebivaako ebyagumini biyambako nnyo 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 nti okuyamba omuntu okuluzinga weet era juice waki oba osobola okumenya ku makya kiyamba n'okukendeeza obutwa mu mubiri gwaffe oba kitwanise detoxifying our bodies so ekibala ekyo nakyo kirungi era ddala ne mu mbeera ey'okwekyo nagamba kipreventing anemia kubanga kikonteininga iron mungi nnyo nnyo anemia ye condition okuba tino omusaayi gugukendeddeko mu birinda so bwe okozesa ekibala kino kirina engeri gyekiyambamu okulaba nti nno kikola ki kikendeeza engeri
oba ogwandibadde obuvune obuva kumusaayi ogwo nekikuba kiprovidinga iron iron yogi ayamba okuba nti nokolaki omusaayi gwo togwamu nnyo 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 kiyamba nga bwenagambye ekiku kyamba ku detoxification olw'ebirungo bino ebyenjawulo ebikirimu tikiyamba ku kibumbu kiwewula ku butwa obuba bugenze kwemmere n'ebintu ebyo byetukozesa bivaamu obutwa ne bugenda muki mu liva yaffe so kati ekibala kino juice wakyo asobola okukola ki asobola okuyamba kukendeeza ku butwa oba obusagwa buba buvudde mu ebyo ebintu bye tuba tukozesezza nga bikola ki nga birese obutwa oba bigezaku okuŋŋaanya ebintu ebyandibadde particles ezandibadde ez'obusagwa muki mibiri gyaffe kibala kino era situdio kyayogerako beetroot kiyina ekirungo mukyo kibayita betaine kigezaako okuyamba ku mutima kiyamba omutima gwaffe kino kirowalinga kirina engeri gyekikendeezaamu engeri endwadde oba ebintu ebyandirungi omutima olwaki ekirungo ekikirimu kirimu ekirungo ekikendeeza oba ekyanditangidde obuvune okujja ku mutima kugamba endwadde ezikwatagana n'omutima kirina engeri gyekizikola ki kizikendeeza ku ngeri gyezandikulumbyemu kirimu ebirungo oba ekirungo ekisobola okukola ki okuyambako okendeeza engeri gundi eno gyeyakoze ki endwadde ezo gyezandize nezikola ki nezirumba omutima gwo kigezaako n'okuyamba nti no kubaami oba abantu abalina ekizibu naddala mu nsonga z'ekisenge kiyambirako ddala kimaze ebbanga ddene nga kikozesebwa okunoonyezebwa kulaga kirina engeri gyekibayamba okukola ki okwongeramu maanyi naddala abaami abenyuma mu kisenge abantu abazaala abaana oba abantu abakola ki abalina endowooza nti fewaffe tuzaala abaana baliko obulemu biki sigamba nti kigenda kugyawo ensonga zino zonna naye kiyambako okendeeza ku ngeri abaana abazaalibwa nga balina obulemu birth defects muyinza okiyita mu lulimi oluzungu kino kiyambako kino kiyamba okukola ki kirinamu vitamin b kirinamu folate ayambako n'ebirungo ebirala biyambako okendeeza ku buvune oba ku bulemu abaana abamu abatera okuzaalibwa bwe bakola ki bwe baba bajja nabo so ekibala kino mu ngero kyeyuna kibala kirungi nnyo nnyo bakiyita beetroot bw'ogenda bonna mu katale ne mu nnimi ez'enjawulo sinoyo bakiyita osoogenda ku mukutu gwaffe ogwa facebook page n'oteekawo erinnya gye mukiyita ewammwe naye nze sobodde okukozesa lulimi oluzungu kiyita beetroot naye nga n'abantu abasinga era bw'okiyita beetroot abantu bakola ki bakitegeera so aba bakiyita ndowooza kimusaayi naye nga beetroot yenjagala okukozesa olunaku lwaleero kiyambako okukendeeza ku ndwadde zino ezaaki ez'amawugwe jukira amawugwe endwadde zitera okujja zitera okubeerako nti kubeerako blockage nti oxygen aba tatambula bulungi oxygen eno wabeera tatambula bulungi atera okuleetera obuzibu nti omuntu afuna obuzibu omukozesa so kategeeza ekiyamba nti kirina iron oli iron atambulira ku musaayi kiyambako ku nkola oba n'entambula y'omusaayi kiyamba nti no ebirwadde by'amawugwe nabyo kisobola okuyambako okulaba nti tebikuyisa bubi naye bw'oba osangiddwa nabyo then n'okubitangira bw'oba tonakola ki tonabifuna era nga we nagambe nti kirimu ebirungo bingi kirimu vitamins ez'enjawulo n'emirozi mu kyebirala kiyamba okubusinga oba okusitula obusirikale bw'omubiri oba obulwanyisa endwadde zonna ezikola ki ezituluma oba ezirumba obulamu bwaffe so ekibala kino mukyeyune kirina emigaso mingi nnyo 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 kirina gundi gye bayita bita caroti waliwo ekimu ki bayita bita caroti nekisangibwamu kiyamba okujanjaba oba okukendeeza obuvune oba okutangira kyetwandiise cataracts cataracts ziba nnongooza zibayite enseeke mu luganda balaka bakiyita nseeke kabeera ku maaso awo condition eyo naye nga ekibala kino kiyamba okukendeezaako ku cataracts so bw'oba olina engeri gy'otawanyizaamu ekirwadde kyonna ekikwatagana n'ensonga bwe zityo osobola okweyuna beetroot olwo mulungi nnyo mulungi ddala ddala nnyo nnyo ayambako okuyamba okupreventinga stokes obulwadde obuya butera okukwata abantu nayena nga muva ku ngeri musajja gwa butambulamu mubiri gwo engeri gy'oba
vessels, blood vessels ezaamu blood kumapatira kino ekyungu bwekiyambako ku stroke naye ate kiyambako noku okuyamba okuzimba ebisenge oba okuyamba ku ntambula y'omusaayi nimuki mibiri gyaffe kina kiyambako abantu okukola ki abantu abataagala kukaddiwa kiyambako anti aging baba bakiteeka mu bizibu baba bakiteeka mu mmere ey'enjawulo balasi bakikubanga juice kiina emigaso mingi nnyo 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 kindeke kinaye sigenda kukola ki kusobola kumenya buli mugaso gwonna mu pulogulaamu eno kwayo tukyogerako tusobola okukola ki okumalayo pulogulaamu nga tukyayogerako ki tukyayogerako kibala kino mwebale nnyo bambi abatwegaseeko mwebale nnyo mwebalire ddala kuba tusanyuka okuba nti emuwaayo bulijjo okukola pulogulaamu yaffe eno obulamu ebeera buli lunaku obulamu maanyi ssaawa ssatu so tukyagendera ddala mu maaso nagambe so okusengeka ekibuuzo kyo oba oyina ky'obuuza leero tukyayogera ku second trimester oba wakati w'emyezi esatu that is gwakuna gwakutaano gwamukaaga egiddako mu maze emyezi esatu egisooka egyaki egy'olubuto so gwe oba oyina ekibuuzo kyo kyonna osobola okusigala ngaokola ki ng'okiweereza wansi awo ku facebook yaffe tujja nja kiddamu nja kikola ki nja kulaba nakyo nkiyitamu ddala ddala maaso awo oba katwegattako tumeranziza nasaka fulaviyawo blue candle webalikuba nti nkola ki kubirimu naba tukyagendera ddala ddala maaso mbadde nkyabanyonyola ku kibala kino kibayita beetroot kale kibala kino kiyina engeri nyingi gyesobola okukiryamu kisobola okukiggyako akakutako obungulu ati nuda tusobola obutakiggyako abantu abamu bakiryako ekikuta ky'okubuntu ekirina buzibu ekirina buzibu buli awo naye bwoba obulya nga tekikubulikira bulungi oba tekikuteseya bulungi osobola okukiggyako abantu abasinga basobola okifuo kisalasana kiba kiteeka mu salat oba mu supu olwo bafumba n'akitabikamu tekirina buzibu abasalasala salat mukimanyi nsobola okigatamu oba okoze eki kyonna n'okumisingamu bits oba beetroot kiba kisobola okukola basobola kikyo kiro singa oba okisinga ekifumba nga kifumbira akatimba nga tekiri mazzi nga wansi wali amazzi gatokota naye ng'omukka bwe guvaamu kiba nga kisiminga nekijja nekyusa texture then nokirya nga kikoze ki kiri mu state bwetyo nakyo kisobola okukola ki osobola okulya pickled beets oba zikola neziba nga pickles nazo era osobola okirya osobola okukubamu juice osobola okufuna biri ebiba ebigreens oba nga bisiika ebikola byakyo oba n'obifuluma nga tebirimu supu tebirimu ki n'obiteekako nebikola ki nebigendako ogenzi mukka nga bwegubifumbye gwokka so waliwo engeri nyingi nnyo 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 engeri gy'osobola okukola ki gy'osobola okukolamu gy'osobola okulyamu ekintu kino ekibala kino basi bantu basobola okukirya nga dessert basobola okukirya nga dessert so kirina engeri nyingi nnyo gy'osobola okukola ki okukiryamu mwebale nnyo mwebale ddala bambi mwebale kukola pulogulaamu eno mwebale kuba nti nokwemirimu to those of you my friends who are watching, I want to talk about beetroot today. Today we talked about beetroot. I've told you that beetroot is a good is another plant that we are going to talk about today. It has got so many of benefits, but it has got so many things that are contained in it. Some of the ingredients or some of the things contained in this beetroot are it has got food nutrients that are contained in it. Part of the food nutrients are it has got a little bit of calcium, iron, thiamine, riboflavin, vitamin B6, copper, selenium. But these minerals are in little or they are in little quantities. The calcium, copper, and selenium, they are there but in little amounts. So when you're looking for a plant, one of the plants that has good various ingredients or various body needs or various body requirements in terms of the essential vitamins, essential minerals, this beetroot can also count. So don't overlook it. When you get to the market, you can ask for a beetroot or you can save beets.
And when you talk about beats, it has got many categories. Today we are talking about the beetroot. There are other beets that are the other plants that fall in that category. So don't say that beetroot and these other beets are different. No, beets is like a group name, but there are some various other plants that are fall in that category that may provide the same functions or even different functions to the body. It has a high level of dietary nitrate, which is also good for our body. When they are cooked, they have a great source of iron, or they produce a great source of iron. There is vitamin C, there is vitamin A, magnesium, there is potassium and folate. All these things are the magnesium, the potassium and the folate. So they are in a little what? They are in little amounts, but this is mainly found in the beetroot leaves. You see those green leaves, the green leaves on that beetroot on your screen. You get to see and know that these leaves are also available for sale in markets. So when you go out there, you can look for them and get to know, get to use them to cater for your body, because they provide numerous or a number of functions to the body. As we've seen all other foods in previous programs, the beetroots are also good immune boosters, given that it contains different minerals plus the vitamins and the other food nutrients. These beetroots are also good in boosting immunity. They are both also an ingredient that helps counteract the cataracts. Cataracts is the condition of the eyes. They have also got a property that helps to control the anemia. They also help in detoxifying, for example, liver detoxification. When you take these beetroots, they contain substances that help detoxify our body. So if you have a problem with detoxification, beetroot can also be of good or maybe of use or maybe of another advantage. And these beetroots can also be used to help in anti-aging. People who don't want to age or feel like they should be young all the time, it's a good anti-aging food, so you should include it into your diet. Beetroots can also be used to improve or boost digestion. When you have digestion problems, constipation, beetroot can help you. It can help promote bone health. Remember, it has some minerals that are in it. It helps to promote bone growth. It prevents strokes. Beetroot can also help prevent stroke. It has got some this potassium rich, the potassium that is in the beetroot helps in preventing the strokes. It has given a chance the highest. It has some fibers. It helps control or prevent constipation. It can also prevent respiratory problems. Remember, it is a good source of iron, and some of the respiratory problems are connected to the blood circulation. Given that this beetroot helps with the blood and the iron in the body, it also helps in the preventing all in overcoming the respiratory diseases or respiratory problems. And it has also been found that the vitamin B or the folate found in vitamin A in beetroots is also good in preventing or reducing birth defects, especially in expecting mothers. It helps improve heart health. It can also help prevent anemia. I've talked about it. It helps improve digestion. It helps to control obesity or aids in. It can be used to aid in weight loss. If you have a weight loss program, you can include this beetroot. It has got so many ways of helping our body. It has got so many functions in our body. There are so many. I can't talk about all these functions in this one program.
or else we shall have the whole evening talk about the what? Only the benefits of beetroot. It can be prepared in any way that suits your taste. Some people prepare it as salads, others mix it with other with soups or other foods. It can be mixed with other also other fruits, and you make it you make juice, or you can blend it alone and you make what? Beetroot juice. You can eat it half cooked or steamed. You get something like a mesh, you put it above the water, the steam, you cook it using the steam without it touching the water. So there are so many ways you can eat these beets. There are so many ways. And also what I missed, it helps boost sexual performance for men. So if you have anything with your performance, you can also include beetroot in your what? In your diet. There are other importances or functions of this beetroot that I haven't talked about in this program or in this segment. You can also come and talk about it. You can send me messages and we talk more about it. But given that we have to educate you, we can't talk about each and every thing about this what? Beetroot. So I'm thanking for you for being there or watching all our programs. If you've missed any of our programs, you can go to your YouTube channel, look for Big God Church, Big God Church. You see all the previous programs that you've missed about health. Like them, comment, share. Big God Church. You go to your YouTube channel. Go to our YouTube channel, like our programs, comment and share with your friends. Because if this information is not useful to you, it may be useful to your friend or partner. So make sure that you help us. Just do me one favor, share and like. Comment, no problem. Today we are talking about, in this second segment, we are going to talk about the second trimester of pregnancy. Second trimester of pregnancy, we said it is around week 14. Week 14. So let us look at where we stopped last week. We talked about the second trimester of pregnancy. Second trimester of pregnancy comes along with so many changes in our body. There are a lot of changes that come in the second trimester. But today we are going to look at, remember it is from week 14 to around week 27? Yeah. So there are so many things that happen during the second trimester because it is the stage that completes most of the started processes in the first trimester. Most of the organs, all the vital parts of the baby that are growing, that begin in the first trimester, some of them are completed, or the continuation of their growth is catered for in the what? In the second trimester. So it is also important to know more about the second trimester of pregnancy. There is what to expect about in the second trimester. We say the second trimester comes with lots of things. There are so many. Things that you have to look at in the second semester. We said there is change, there is movement of nowadays. Or you can feel some slight movements within the tummy. There is some bulging, the stomach, the baby is now trying to gain shape. And the other thing that we talked about there may be some symptoms of a vaginal discharge. At times, if it is smelly, you need to see a doctor or to consult a doctor. At times, it comes with some traces of blood. This is not so good when there is any blood that you spot or any smelly discharge from your vagina. So you have to seek medical advice. You shouldn't sit at home and wait.
to see. And there is severe abdominal pain, these are now the certain things that you look out for. We talked about what happens in the second trimester or what you should expect. Now there are certain dangerous signs or certain things that you should be curious about, that if they manifest, you should be worried or you should seek immediate medical attention. When you have that smelly discharge, you have to consult your doctor. When it comes with, for example, milky discharge like yogurt, also that is not so good, you have to consult your doctor. There is some itching, you go consult your doctor. There is some vaginal bleeding. These all call for attention, and you need to see a medical professional to help you out before things turn to a severe problem. There's also an abdominal pain with some raise in temperature. Also, that calls for what? For seeking medical advice or medical attention. So, whatever you don't understand, whatever you don't understand during your pregnancy, please make sure you consult or you seek medical attention as soon as possible. Okay. So, if there is a fever over 105 degrees, you should seek medical attention. There is that discharge that you don't understand, so sticky, and there is that it brings out some smell, unfavorable smell, because there is the normal smell. You know how your discharge smells, but if it becomes abnormal, then you need to seek medical advice. If there is some little traces of blood, also that calls for seeing a medical personnel. If there is abdominal pain and discomfort, you should also seek medical advice, plus a fever which is over around 105 degrees Fahrenheit, also that calls for what? Medical attention. So you should also be cautious of this, especially even if there is a painful urination. Yes, the urination may be you may be urinating each and every time, but when urination becomes painful, also you should watch out for this sign. You should also go and seek medical advice. For example, if there is signs of your face swelling, hands, plus vision changes, you can't see properly, this can be a sign of pre-eclampsia. So you should also seek medical advice if you get such signs. Okay, you need to seek medical advice. So there are so many things that you need to see to when there is extreme fatigue and in your body. Remember, we told you in the other program that there is some relief from fatigue and this morning sickness in the second trimester, but if it is continuing and it's becoming worse, you should also seek what? Medical advice. So there is a lot of things that happen in this second trimester. So what to do? You should make like a list of what to do, or a list of what to do in this second trimester. You prepare for the routine monitoring. If you want to know the sex of the baby, this is the right period of pregnancy in which you are able to establish or to know the sex of the baby you're expecting in this what? In this second trimester. There is also a given number of ultrasounds that you're supposed to take during pregnancy, depending on which hospital you're attending or depending on your medical personnel. So at this level, you can take an ultrasound because it will be able to see or to detect whether there is a problem or whether there is something to be concerned about. So at this level, it is good. Around the 18th and 22nd week, it is important if you're scheduled or if you're given, if you're supposed to take multiple ultrasounds. So you should also be what? You should also be able to check your weight and then the size and then the heartbeats are supposed to be felt at that stage. Okay?
There's another thing that you should be like cautious about. You have to do the glucose screening in this second trimester. There's that glucose screening. It is so important because about 1 in 10 women is in whatever in 1 in 10 women were has been or it has been found out that these people have been found to be possessing gestational diabetes. It's that diabetes that comes with pregnancy. So you're supposed to get what? That screening, glucose screening, around the 24th to the 28th weeks. Around there, you can get some glucose what? Glucose screening, which is also so important because there is what? There are some problems that come with it if it is not detected earlier. Okay? And then you can also talk about the parental genetic screening. For example, for your baby, you need to know blood screens that can be taken, congenital abnormalities that can be detected. Remember, here now the baby can be visible on the ultrasound. So the screening and the ultrasound process can be done favorably in this second watch trimester. So when you're planning for that trimester, you can get to know the sex, you get to know the abnormalities or what is going on with the baby within the tummy. Okay? We talked about the glucose screening. Then the other things that you should care for when there is that fever that is 105 and above, you seek medical attention. When there is abnormal discharge, you also seek medical attention. Increase in blood pressure, for example, when you're going for that, these weekly or monthly monitoring, you should also be worried about that. And then we talked about the routine monitoring that you're supposed to do, the glucose screening, the ultrasound scans. This all can happen within the second trimester of your pregnancy. And then you can talk about the parental genetic screening, whereby you can detect the abnormalities of the baby within the second trimester. And so, if you have any immunization, you take this in the right time, you get immunized, you give it a flu shot, and then what? You plan to get a Tdap vaccine in this what? To protect the baby against whooping cough, okay? This all happens in the second trimester. Then you can also start shopping for your what? Your maternity clothes, because within the first trimester, if you're lucky, you've shopped, but some people reach the second trimester when they are not yet sure. But now you've been given what? A hint on how you're going to look like, then you can start buying your clothes depending on that, how you'll be looking like. And then you start sleeping on your sides. You can't sleep flat on your tummy. You easy in the second trimester, you start sleeping on one side, on the side like this, or the other side, on the sides. You can't sleep lying fully down, okay? That also happens in the second trimester, okay? And then I told you about finding out the sex of the baby. That is important to some people, other people, it isn't important at all. So, you also. Sorry for that. Excuse me. You can also plan or make prenatal workouts a priority. You start working out as you prepare for your child birth. Thank you for watching this program. Thank you for being part of this program from the beginning up to the end. I'm so grateful and I'm honored by your presence on this platform. And without you, there is nothing that we can do in this program because you give us the joy, you give us the energy, you help us to go and do more research about what we're supposed to give you
or what we are supposed to present to you. Okay? So now, abantu banaye ab'olulimi olulala bwe tuddako eri twali twogera ku myezi gino egiddirira esatu egisooka waliwo emyezi esatu egiddirira ngumaze esatu egisooka tibingi ebibeeramu bingi ebibeeramu naddala nga tukola ki tuli mbuto byonayinza obutabisobola bikola ki byogerako naye kyegezaako okulaba nti nno at least tufuna engeri gye tukola ki gye tumanyamu engeri gye tubeerawo naki n'olubuto kati myezi gino esatu egiddako emyezi gino esatu egiddako kubanga banaye mbadde mbezaako bagamba nti bingi ebibeerawo changes twayogerako mu puroguraamu eyaggwa ku ngeri emibiri gyaffe gye gikola ki gye gijja gikyukakyukamu naye tugenda kwongerera twogere ku ki ku myezi gino esatu egikola ki egiddako nti enkyukakyuka ziba nyingi nnyo mu bulamu bwaffe enkyukakyuka nyingi ezitera okubeeramu naye kati omukyala era bw'oba onaaba oba osobola okwekebera wansi n'olaba amazzi ago gali gatya gakyukakyuka gatya ng'amazzi agaba gakola ki amazzi agaba gakuvaamu amazzi ago gaba gakuvaamu gaba galina tekisini gaba galina okubeeramu gaba galina ne simeeru gy'oba otera okumanya nti nno wansi nze esimeeru yange eba eri bweti naye bw'oba ofunyewo abnormality nga empunya y'amazzi ago si ntuufu bambira bwensawo amazzi ago gafuuka creamish obaawo gafuna akakala akalinga akayeruyeru si yeru nomukwafu naye nga kalinga cream nga gawunyanga ebyennyanja oba bw'ofuna nga amazzi agavayo gakutukakutuka galinga amata amafu waliwo okusiiyibwa laba omusawo laba omusawo omunyonyole ku mbeera eno era mu kiseera ekyo kyekimu amazzi agasobola okujja nga bwogalaba galimu olusayisayi olukutuse olusayisayi oba olaba nga lukutuse luli mazzi ago agakuvaamu wansi nawe olina okukola ki okulaba omusawo bw'otuuka amazzi gano agakuvaamu nga tegategeerekeka era nawe gakuvaamu galinga agayiika obuyisi tukize oli awo oli amazzi gakuba nga agakuyitamu obuyisi ng'oli lubuto jukirawo mu ddwaliro tolinda birala bw'ofuna bleeding era ng'eri strong genda mugenzi muki mu ddwaliro there and then kati bw'otuuka ekiseera era ng'owulira nti owulira okulumizibwa mu lubuto olubuto lubeera lufuuka ntampatebo buli kaseera olubuto olukulumirira genda olabwe ki omusawo nomata waayo lukuluma luyinza okuba lukuluma wansi wansi nga mundira luyinza okuba lukuluma wange wakati nga wakati w'amabeere genda olabe omusawo ajja kusobola okukola ki okufuna engeri gyakuyambamu ng'embeera tenakola ki tenabijja kwajja okumufuna obujjanjabi nga bukyali kiyamba omwana ate naawe kikola ki kikuyamba kati ekintu ekyali ekibeerawo singa ng'ogyeko olubuto okuluma bwolutyo okutandika okufuna omusujja omusujja gubeeramu mu biseera ebyolubuto naye nga twabagambe nti myezi gino esatu egiddako omukyala bw'atera okufuna waakabangiriza tatera kufuna morning sickness wakumukumu nga myezi esatu giwadde abamu kisobola okweyongerayo naye ng'ate omusujja guno ate guyitiridde guli mu temperature nga ya 15 okudda waggulu so abakyala bali embuto n'abantu abakansula ffenna tubeerawo ne bwhome kits ate simbeeramu ka thermometer weteekwa mukwawa naawe n'olaba bino buliri oyokerera bw'olaba nga temperature erinnye paka okusuuka mu 185 degrees Fahrenheit era oba oyogerawo mu ddwaliro kuba n'omusujja ogusooka oletera okukola ki okuvaamu olubuto oba okufuna ekizibu ekyalo ki eri omwana lwaki tukola ebintu bino byonna tukola okutangira omwana okufuna obuzibu naawe okukola ki okufuna obuzibu so kyogalaba nti ngezaako byogerako ebimu nyinza okuba mbibuusebuusemu nalist ngezaako okulaba nga nkuuna buli kikola ki ekyetagisa okumanya mu puroguraamu eno kati n'ekikyali ekisobola okubeerawo nti mu myezi gino esatu egiddako oba egyokubiri mu gyeko esatu egisooka omwana oyina okugezaako okumanya oba oyagala okumanya omwana nti ogenda kuzaala mu ki muwala mulenzi kyekyo ekiseera ekituufu eky'okumanyiramu nti omwana nti omwana omunene kuzaala mwana muwala mulenzi after sound eba esobola okukola ki ekukulaga ne bagitekitinga sekisi y'omwana wo bulungi era ne bagikubuulira oba bbaawo bweyagala ogibuulira n'ogimubuulira oba mugezi n'ebbaawo nemumanyi omwana gwemusuubira nti mwana muwala mwana mulenzi mu myezi gino esatu era egiddako tusobola okuzuula kyetwandize abnormality zonna eziri ku mwana kuba basongera mu kativi naki tosobola okumanya nti nomuto guno gujja kuvaayo nga munene nnyo tusobola okumanya nti amagulu tegatunibwa bulungi gasobola okuvaayo nga gakola ki galina difumite bweti so defects zino zonna tusobola okukola ki tusobola okugezaako
zestablishinga sinza okutaba zonna naye ezimu tubasobola ozitegeera ku emyezi egisatu egigibeera wakati kati n'emyezi esatu egigiza esatu egisooka era emyezi gino esatu ekintu ekikulu ekyala kyosobola okukola bwaba agambye nti weetaaga kukola ki ofuna ultrasound waliwo n'okutina ultrasound oba okusinziira ku mbeera yo baki kyekyo ekiseera ekituufu ekyokukola ki ekyokugima ekyobugike kyokukola mu ultrasound era bw'oba oyina ultrasound nga ziriti nzigendakukolako ebbanga eriwera oyina okulaba atleast nga mu secondary mist eno wamugina emyezi esatu egiddako okweramu ultrasound kuba buli kimu kibeera visible abantu abatera waliwo kyetutera okuyita gestational diabetes oba sukaali aleetebwa olubuto abakyala batera okumufuna obulwadde bwa sukaali obuleetebwa olubuto nga sigamba nti omusukaali yali epamanite waliwo sukaali yajja n'olubuto bakizuula nti omukyala omu ku bakyala kumi atera okufuna embeera obwetyo so tukola glucose screening oba kyetwandibise okukebera sukaali mu bakyala ab'embuto wakati wa mu kiseera kino ekyawuki mu kiseera kino bwekiti wakati wa wiiki saawa abiri abiri mu bbiri abiri munya oba wakyawa tukola glucose screening n'olaba ti engeri omusukaali wo gy'aba akoleza eki gy'aba ayimiriddemu olina okusigala ng'okebera wiiki naamwe tubalaba ebitabo oba kale ezibawera tupima obuzito bw'obwerinamu tupima pressure yo bweba eri kubana ekirwadde kino tibayita ekijja ekya pressure ejja n'olubuto etera okujja n'olubuto etera nnyo okukola ki okubeera emanifestinga nnyo okutandikirawo mu myezi egyesatu egiddako so bingi ebitera okukolebwa oba ebitera okubeerawo mu ngeri eyaki mu mbeera eno eya olubuto nga nino kiseera ekyo eky'emyezi esatu egikola ki emyezi esatu egyo egiddako bw'oba obwe tofunanga vaccine naddala egimu omwana akafuba oli ogifunne wano mugina emyezi esatu egiddako oba owulira bu shots obwa vaccination mu myezi esatu egyo egiddako webakola ki mufunne akashooti ako akaki akasobola okutangira omwana okufuna obuzibu kubanga gyokoma okufuna obuzibu n'omwana ogumuleetera obuzibu oba oba osubjectinga obulamu bwe okubeera n'obuzibu ekiseera kyonna eidha nga tannazaalibwa oba ng'akuze ki ng'azaalibwa then n'abantu bonna abatabanabulabirwa tewabigula okusuba lwategeera nti olubuto by the second month atleast olina okuba nga otandisa okugula ebintu otandisa okushookinga nomanya nti bino nja byetaaga bino sijja byetaaga kuba otegere ne sekisi y'omwana kuba tewali mu first month tuyinza okuba tewabigula olwesoma tewali tumanyi mwana gugenda kukolaki ngujje kuba nagula obuguzi obugoye n'agamba nti bamuweereza bamwanja mwambaza buteteeyi naye kati oluba otegedde omwana gw'ogenda okuzaala osobola okukola shopping ngumanyi kikyo shoppingira era osobola n'okutandika okulowoozaako oba obaogenda okuzaalira kukati egyo emyezi esatu tugibaa tuba tuddamu esatu egisembayo sokati wano oba otuuse mu myezi gino esatu egyokubiri nga tonamala ogenda kuzaalira then nakyo ekyo ekintu kikulu nyo ino kirowoozaako nti wano kumpi oba okola gundi final touches bwawoogenda okukola ki gogenda okukola then nga butula n'emyezi giri esatu egiddako mu maaso gigenda kubeera gitya oba osevinga za lubuto zaza kuzaala nazo nooba nga zikuli kumpi nomanya nti nja kuzaalira wano oba obadde oliwala otandika okupulaningirira n'osembulamu okutula nti wootuukira okuzaala olinanye ekifo ekyo woyagala okuzaalira bwe kiba kiri kumpi nokola okugamba eteekateeka okulaba nti nobwootuukira okuzaala bwekimu kikola ki kirimbulamu naye fe abaddugavu ebintu bino tubiisaamu amaaso naye nga muna ebiriko pulaning n'omanya ekyo tonga tekigwawo bunti no olubuto lwe lunaamuluma nja kumudusa akalwaliro akali okumpi kyokulaba abaana oba ebiseera erimu abantu bafuna obuzibu nga bakola ki bazaala there is no planning at all tetukutwagala tukole ki tufune embuto mukama yajja okulabira ebikola yes mukama ajja kulabira naleas tutekamu some responsibility netumanya nti no there is some plan kale neegaana buganyi ye ng'ogamba nti no nakola ki nateekawo ko nenkola ki negezaako nenkola ki kuba kiyamba kirema obutakwetamwa kwawe otuuka nga buli kimu kiri pulandi bulungi
n'abasawo tebajja kwekaanya era tujja kuvaayo nga nyigidde nga bw'onojja tolina ssuuka tolina ppamba tolina ki oyagala musawo aprovidinge buli kimu omusawo agenda kukola ku stressi y'omwana omujjayo ate tolina bw'agenda kuteeka mwana ovaawo omwana ayiseemu empewo onyigire abasawo onyigire eddwaliro omusawo akambuwalire kugamba ogatte embeera nnyingi ate ne ssente tewali kugamba byonna nebifuuka bizibu se embeera zinosobola okuba nti zigenderako nti yesu ono okutana tolina bulungi sente naye ng'oyo prepared olina ebyetaagisa omwana ebagenda omuteeka ng'abaza omuzaala kugamba ng'embeera tekola ki embeera teriinyi nti nno buli kimu bagenda kironya bunoonya mwana bamusibe mubisuuka oba mubamusibina muwezo ze bakuleeteddemu sulwanga embeera eno oba otandika planning bw'oba tonnasevinga kibeera leeti naye tekiba leeti nnyo oba otandika okukola ki ogamba katandika okusula sente zino za lubuto just in case kyonna ekintu kibeerawo n'oba olina zosuubira ennene oba ennyingi nezino n'oziggyako awo n'omanya nti zigenda kunyamba mu kiseera kino kubanga n'omwana oba otegedde sekisi ye osobola ogula ebitundu ogulira obubajeti togula buguzifa nti nobwa wabeera omwana ajja kwamba mulenzi aa kati ono pulaani bw'otekola ki nti oba omanyi nti yesu bagambye omwana muwala bagambye omwana mulenzi n'ogula ng'ogulira omubajeti according to what you expecting so nsuubira nti ne information eyo bambi erina engeri gyetuyambamu oba erina engeri gyeyambamu ng'omuntu ali ebyenda alaba so oba erina ekibuuzo kyonna oba olina kyoyagala okumanya bw'olaga kukolera part of this program osobola okusindika message ku namba y'essimu eri ku screen yo +90534882913 enamba eyo tusobola okuddamu butereevu osobola okwogera nange osobola okubaako ekyobuuza kyonna oba kyoyagala okumanya tusobola okuba nga tukikuddamu programu zino ziriwo zakuyiga zakukwipinga abantu n'amagezi tetwagala bafula basawo bamwefuule basawo babulamu bwammwe tetukwagala osigale waka nedda twagala omanyi kiki wetaaga okukola nawa wetaaga okukikolera si kwegeziwaza nti nawulira mugundi agamba nedda kola ekintu ekituufu bw'ofuna ekizibu okabone okwotategeera kuna ebibasi obuto genda olaba omusawo ofuna okulwala kona kwotategeera nnaku bbiri tewali nkyukakyuka nenaku bbiri nyingi zandiwadde 24 hours dduka olaba omusawo kuba ebirwadde bingi ebiri mu nsi esaawa zino ebitategeerekeka ne korona akyaliyo bannaye munaabe mu ngalo mwambale masks keep social distance temukola ki temwerabe obulwadde gye buli bukyali naye nga kyaleka isite nnyo nomu tugina kukweramu face masks kwekuuma bbanga kunaaba nnyo nnyo mu ngalo kunaaba mu ngalo bw'oba tusobola kufuna sanitizer well and good naaba mu ngalo kuba teri kintu kisinga kukola ki mazzi ago na sabbuuni kulongoosa ngalo tonaaba bunaabi take your time around 30 seconds or in 1 minute okola ki osobola okukola ki okunaaba mu ngalo n'ozinaaba bulungi nezitukula nga tonnabakwata ku kyakulya ate tolyalya bintu byebatunda ku streeti okulaba nti nalisa ekintu kyogula kiba kifumbi oba osobola kyefumbira kyefumbi oba osobola kipaakinga kipaakingi bw'oba oliraanye waya muntu alwadde byotategeera mumutwale mu ddwaliro mutwale mu ddwaliro temulinda mbeera ya muntu mwakubeerawo mugambe kitwakola ki twamulabaawo naye nga tetubitegeera si embeera yonna gye batotegeera twala omuntu mu ddwaliro teweesibaako obulwadde obulwadde obutibwa obumanyibwa nga bukyali bujjanjabika bulungi dani okulinda omuntu n'amala okubeera obubi bwabeera obubi olusi obulwadde bufuuka buzi obwakujjanjaba ate ne damage ze bukozi nga munda muffe olusi zibeerayo bivaasi bo nga tesobola kukola ki kudda mabega so n'obugambo obwo saagala kusukka wano njagala mbaagaliza ekiro ekirungi bambi gwaliko alaba nawe wenna nasanga puroguramu eno ng'ogenda giraba yongere ogitambuza ojyongereyo yongere ogyagaliza munno jagaliza munno amanye gwe kyotegedde oba gwetekuyamba eri osindikira omulala yayinza okufunamu ekyokuyiga ekinkya so n'onaku lwaleero nsigadde nzikibira anot kulwabulamu program ku Big God TV Istanbul Turkey ntumira abantu bonna abaddeko abalaba nasaka Flavia omukyala Bukano ntumidde akensusu na buli muntu yenna bambi ali yala programu eno nga tulayikinga naye gwongobeerayo n'olaba bambi abalambi baffe abuulanga bamusibalabyeko nensuubira nti nemubaddeyo eyo era mujja kukola programu eno omulala gisangira naye wenna omupya n'abagize nkwaniza ku programu eno gyagale
subscribe to our YouTube channel, Big Word Church, like our page, you get the notifications whenever we go live. So with those words, siniko obubaka obubuuza ku basumba bange, abakadde b'ekkanisa, abaweereza bonna mu biti byammwe, na bonna abantu ab'ekibiina kya Big Word Church oba aba Big Word Family, bwe bali bambi ku mukolo gwa muganda waffe Nakana Gisana ne Brother Nicholas Ssebunjuntu, bwe bali nnyo bambi kubeera, bwe bali kujja, bwe bali kwalaga mukwano, Mukama abakolera ebyo ebibi asinga okwagala, n'ebigambo ebyo musule bulungi mweraba.